Nze waso Emmanuel muli mutya mujebale ko jemu kuwasaganya kansubire muli bulungi mwebale obulamu bwe muwaayo ne mutugoberera wali kubyansi loaded nate tuba tukomyewo buli lunaku olw'omukaaga n'olunaku olw'okusatu olw'omukaaga tuba tukulaga gye bitandikira ate ku lw'okusatu tuba tukutuusa ko gye byaggweera bannaffe abalorozi constructions bakola ku nsonga za kuzimba kuba plan z'amayumba okuteekateekera onabeera kusene tono mukanya bukanya nalo bekiddako kuziro musanvu munana munana kirana munya nsanvu mwe mukyenda mutano banonye ko mwogerezeganye nate tuba tukomyewo nga bulijjo okubanga tulaba byansi ate ensonga biziba zitambula agamba ky'omukyala Rose Gamyansa sister how are you from Canada nsubira oli bulungi nonga mitoli bulungi kyekiganye ja kunkonako namwe mwenna bana Uganda buli muntu woli ng'olaba byansi mutuwagidde nnyo okuva ku nsi ez'enjawulo Jordan, Saudi Arabia, Oman, Canada, UAE, buli nsi, UK. Thank you so much. Buli omu gy'osinzira. Mukoze omulimu gw'amaanyi ne mutugoberera. N'abayamba abantu baffe side zeri ku byansi. Abantu baffe abalina ebizibu bakwatako nnyo. Mukoze omulimu mwebale n'omuwala Mary's blog nkutumidde. Oli otya? Mary's blog Uganda. Kakati nate this time around njaga tulabe nange today's gonna be fire. Njaga tulabe ate mu byansi wa for lero. Ani gwe tuina aina buzibu ki? Atubulire. Ai byansi bizibu abantu bayina ebizibu muganda wange. Kale nate maniriza kaduleke tulabe omukyala client of Kyagamba. Tendi siri bubi nnyo. Bulamu butambula. Bwe buto bwe butyo. Kyalo kikuta kitya? Si bulungi naye kati ngenda nkimanyiira. Ngenda nkimanyiira. Kakati wayi wanga mitoli bulungi obitagenda bulungi. Ngaye aba buli. Yuna mulya. Si kintu okuba nga kiganye mukata awo. Eme ebintu si byangu nga bw'olowooza. Naine bawa mu tawuni. Nefuna atugendeke waabwe. Bawa maze n'ebbanga ki mu tawuni. Katemunaba kujja mukyalo. Tumaze ne kati emyaka esatu. Esatu. Mu myaka egyo esatu naye nga mugamba ntwaleke waabwe naye ng'agamba tujagenda nga yebuzaabuza. Ofumbye n'omusajja emyaka esatu. Katogenda ako mukyalo kyabwe. Kituufu naye kale nga mugamba. Naye nga tabifaako. Agantu tujagenda ne nfuna olubuto. Nenzaala n'omwana. Kati ntuuka mugamba njagala tulabe wa. Ewammwe nazadde omwana. Gye bakuzaala. Omwami nga ngamba. Ye tugende nga tutegeka nga tujja mukyalo. Naye ng'olunaku lutuuka tutuuka mukyalo. Embeera teyali nnungi jjukira nze naye sigimanyidde. Wabanyira bya mu kibuga. Tosobola kugenda kulima nkumbi. Obuzibu we nabusanga. Kati omutuuka mutuuka mukyalo. Embeera mu kusooka banyaniriza. Abewaka. Naye mu wiiki egenda etambula ebintu sibitegeera wiiki eyasooka. Waka mukyalo ewaka gyebazaala mwami mwebe waliwo baani naani bemubeerawo nabe waka waliwo nazaala wange ne mulamu wange mulamu abeera muganda wa waba wange yankufuna kati bakuwaniriza nyazaala wiiki esooka egenda okuggwaako ng'okyalikaako obugenyi nga nkyalikaako obugenyi naye eyookubiri obuzibu we bujjira buzibu buva wana wa omwana butuuka ekiro omwana nga tandika ngu sikondoka bafuluma ebweru omwana watu kiro asikondo ko babera mulwadde egendo gyebaite yaabwe mugita yammwe omwana aba mulamu emolabe omwana mulamu siga bade omwite yammwe nedda tabiyina nange musoka bwe nalindowooza naye bangi nagambe bwabe tebiriiyo kubira mukafani asikondo kati abanga alina kasikonda buli kiro ange nazala wange ne banga bafuluma ngamba buuza mulagawa soko olinde amidi stombulide ebiseera ebisinga ofuna obuzibu obwa nenge nyazaala ne mulamu wo n'omwami bafuluma nga balagawa tebogera bwebabuuza bagamba gwebeerawo taki sawa nga mikeemu kitundu bbiri kyalo maze mbanga ki kati tumaze wiiki isatu mugenda mwezi Kati
Ebimutani kido bila bila. Muikse. Bana ebuli lunaku. Sao mukaga wezi tiba furuma. Ngaba furuma. Ngaba kwa kubawa. Nga mubuza. Mubuza mbulagawa. Agwebera utukomao. Nengo mwana shiro aba sikondoka agugumuka ebitu. Kocho mwana wu. Tuja wangelo kumanya yale kamuluwa titumanya. Ni hiu katuinawa na wasuzo kuuntapula. Omnyazarao. Mulamuo. No mwami. Bafuruma. Kare bafuruma. Sawa nga mikazi badi. Obo cha tunula. Aba ni eva seda. Kupa sitegera webadira. Au sitegera webadira. Tene ichirale. Kwa kangawe bali. Nechizibu echiri uo. Intikati mulamu wangobuzi uwe nina na Yete tu kuatagana. Amwe mzee gwa mwe. Mwimina nembele zigama to kusanga nyazara wa sanga malara. Kwa nye nazara, bona beba mu. Ate bangi nye mugamba kwebe yeta biuliriza. Nye choku lala, omaya chidi mchalu. Ani jagontu wale mpula, mtegele bulunji. Mulamu wote mtegele gana. Buzi wichi wana ni mulamu wote tegele gana buvawa. Kwa nye, yu sima nyue buvawa. Kubanga, jukula. Jukula na musangero na esi mula bangako. Nendoza family jia kuunja gala. Engeri jena lina kaja. Siba mani, teba mani. Siga mante waba ina cheba mani iko. Wabane wa msa kolu kuunya. Nomulita kolu bugabuga. Neda. Olubugabuga wabia deo. Nejo te chisobo kasura mwite kakezo mbeera. Prezo. Mbiba zivu. Bana nge yeye mzivu. Ole ture na kwa. Ema na womani. Sinza kwe isabu ento na womani. Kakati. Bichi mbeera chidi ya kutadeke kunyigirize nye. Nuga mulamu chino chiri. Eso wa mulamu wange tabanyi kufumba. Kati wengeza kwa galo fumba tebanzikiriza. Ewaka? Mwiyachi. Mere liwo yona. Nga umanyi mere yecharu. Rumondemu, wogo rumondemu. Ejo. Watari ya dokuwe chusamu. Kati uosaba kufumba wa gana? Iye tebanzikiriza. Tani ya fumba? Mulamu wange ni ya fumba. Nebi ya fumba. Mbiyo sivite gera. Kati ngeza kwa bugeza ni chilala. Muzina wiki sesa tuze maze. Kati ngeenda manyira. Bia ya mvili na bia sonyiwa. Nanyiki la chitambala. Mbana kasende tewali. Buwe mkunyumeza kumuami mwebe ate yeo inza no kugwedalu. Yeta chayagala kumanya weyatuke wavo yatuka. Yamala. Yamala. Ebebe bizibubyo. Anzo kubali kubeya nina ayonga. Ngambechi. Edio likati. Natela natandika kuata nkumbi gobo chali yao. Ati mchali yatu vileona kulima. Ah, neye guwe gundi ema. Oloze nkumbi ekwatika. Kakati antika. Banuba kera kuminezi muunimilo. Munana angaze badda. Goria wenjale kala kata. Atalia atakole nokulya taliri chechukusibye njala nandi omwana ange yasingo kunsumbuwa ee chobulade ee naize segera shimulu tebachogera ko ubagamba Jessica sikonda jja kuona nokumkate jonga zile bika bulaji zo nyinji odegedo ko nebira binyi byose nebino byenkuisiza ako byo nkutude ko bikutulinga sola bimalayo budde nange sina kakati Ado singa wakala nkuyambe ntia. Nzenge eje sija zola bizula. Ate bajja kumanya nti banonyereza ako. Mbadde nkusaba onnyambe. Gomanyi ba omanyi bange biki bye bakukutana byo ni nazala ngene mulamu wange. Ekyo kulala. Sala agadde kubera nnyo mchala. Nala benga bange tanyamba. Wakala kudduka. Nali duse no mwana ange nesoka mvire embera sija jisobola. Akazi bani. Weka kireke embere kutabuseko. Yo yantabuseko dakati Mwagwa mwezi kwe tugenda BMCM binsinga n'obungi nga bw'ondaba. Kulaba. Kugambye binsingira ddala obungi. Nemba de njagala nzula amazima. Namanya amazima. Awo ndyoke ndabe kye njokolera omwana wange. Naka sigenda kunoonyeza ku kintu kye sitamanyi. Nekira ngenda kutwalako we tubeera we bantwala nga bagamba nti wewa bange nga ngamba weewaabwe. Okay. Kale tewali buzibu katutuuke tulabe embeera teriwo. Ndabe kye natandikirako. Kale. Insonga za mchala Jackie mumulide. Insonga msala Jackie azitubulide. Yafumbiru msajja. Tamanyi chichigena maso. Chila bike wabu msajja liyobu lombo lombo utali butufu. Buwada tegeda. Agamata bitegeda bulunje. Agala kumanya. Story na mjuli lejeva. Saba chala. Mufumbiru na yeo usede usinga munange. Tomanya wa wogude. Njaga tuwele kere tulabe. Ate insonga za mchala Jackie. Buzibu chobuli waka. Weyafumbirwa. Lwaki si mumativu. Lwaki si butengevu. Wova ku byansi wa leero gw'omanyi. Aha mchala. Oli bulungi. Ndiwe ndabwe ntembera nne. Obulamu bugamba ki? Obulamu bwe buto bwe buto. Abantu bo. Abo bo basigalira bo tebakyuka. Basigalira tebakyuka.
Tusembye okusisinkana. Ngongamba nti omwana wamusazeeko n'enviiri. Wazeeyo. Anti sinaba kuddayo naye gwe lwasembye okusisinkana gwe lwaŋŋamba. Kwaŋŋamba omwana wamusazeeko ki? Enviiri. Enviiri. Famire yo gye wafumbirwamu. Tebandibadde bantu babi. Naye. N'okwagala bandibadde bakwagala. Naye. Omwami naddala naye. Famire si nnyangu. Balina obuzibu ki obutuufu naye nga? Anti kati obuzibu ojja bulaba. Nja kusooka kulagako ku bimu ku bintu ebisinga ebibeera mu famire ye mpolampola. Nga naye bwe jajinga. Amaka w'oli esaawa zino mu kyalo. Oliyo ggwe. Omwami w'omwebe. Oba ye Nabyola omuwala mulamu wo. Ne nnyazaala wammwe. Si omubeera? Kwe tubeera. Kamera tujini mbana mpozi ne baby. So, ewakati wanda wanda ganti wabadde wabi. Nga lumu mba nkula wano mufumbiro. Ngo ofumba. Wali ofumba biki ebyo? Nze banga nali natani kufumba ebyange nga banga nofumba okwata mu byabwe. Ati wali unaku lwali ofumba luwagituka mufumbiro wayi wa munnyo. Oba oyina kiwateeka mu mmere. Nze nasanga nnyama. Kuchoto katenge kalide supu. Nenda biloza kate nga temuli munnyo. Kati nze kwe kwongera mu ku munnyo. Bwe natula ko nende akolo lwale lutala ate mulamu wange yanyiga bunyizi nabiwa. So ko ulinde. Ati chande umisa nyonti bwe wateka mu munnyo. Mbadde ndoza ati mu mbazo na. Muino okubira mu munnyo okola ki? Okuzirya. Yes. Ne bwe wateka mu munnyo. Yayomba vuyo. Ulinge yazo musango. Era bagenda mugenda okumaliza nga muyombaganye nga n'enva mulamwazi. Soko nje. Ani ajeko ajeo wanene vaza azije kuchoto. Nze mbadde nze nensanga ngazi kuchoto ngazigenda kalira. Kacho jeko zaachi. Anti mula mbadde nze jeko ngazigenda kalira atene nikera ngate muli munyo kwe kuongera mko kumunyo atena ange ndideko. Olideko ani ari kuwadde. Wanene toma yitu muli mtu alino kwefumbira, eh? Anti tosaka kufumba bibyo. Ninekanga Kati olideko zaacho, bade tosola kwefumbira bibyo, zinenva zange. Owulira? Anti. Oba tosola kuzikwatako, zirekanga mu kyoto wemba zifumbye kuba waliwo amasiga amalala. Osola zikwasaganyanga wemba. Ndabye mulamu abadde, ndabye mulamu mba wange abadde alideko ne nazala wange n'endowooza nti nage nzikirizibwa ziryako kwe kutolako n'endyako kwe kuziteeka wansi. Maama ne muganda we bali tebasola kubanga tebasola. Basola okuziryako naye gwe tosola ziryako, osola okwefumbiranga ebibyo. Owulira? Mulamu lwaki nze sikiriza bakuzirya ako? Mama wange asobola okuzirya ako ne muganda wange. Owulira? Gw'osobola okukwatanga esepiti n'ofumbanga ebibyo ebyaffe n'obivaako. Owulidde? Okuva na leero weesonyiwa ebintu byange. Kolanga bibyo. Kati mulamu nze ate mwadde temukkiriza kumpa. Kati nze mba nnali ate temukkiriza kumpa. Nedda nnyabo. Nkugambye kati ekyoto biriwo amasiga abiri osobola okukwata esiga ekyoto ekimu. N'oteekako emba, oba emmere, ebibyo n'ofumba, ebyange byesonyiwe okuva na leero. Era gamba bbaawo akufunira esepiti okuva na leero ezizo ezaffe zesonyiwe ne maama. Sijja kuddamu mulamba nsonyiwe. Kati ogenda ozitwala mulamu? Tebikwatako bino byange. Sagambye nti nyogerera ab'omuzzo, sagambye nti. Kati mbazo noziye. Ozinyi muzinyi myozilia. Nate noziye wayo muziyeyo.
mungamba mfumbe ebyange kati bakitegeeza kyekyo twakoowa dda singa okimanyi nanze bwe mwakalaba obulabi muba munkoyera kimulamu ddala bwe kito bwe kyali nze mu kusooka nali mbita byakusaaga nga ndabakasapya akasitula ne mugamba ye mulamu enva ogenda ziiwayo ate nga muziŋŋaanye teyanziramu yangamba bugambi tebikwatako era wayita akaseera omwami wo mwebe oluvannyuma lw'okubanga enva bamaze oziyiwa nga bamaze ozikuyira mulamu wo mulaba wano yaza omwami wo munda gwe tewamanya kyaliwo ebyaddirira byali miggo naye omanye ekyaliwo okimanyi nti mulamu wo yaza munda mwebe n'amulopera nga bw'oyiya enva mwebe okimanyi nti ono mukazi w'enva yazongeddemu amazzi n'aziyiwamu omunnyo mungi azongeramu atya amazzi mbu enva zadde tezimala mbw atulina okulya tetwamubaliddeko alina okulya enva zonna yaziyeemu amazzi aziyeemu omunnyo mungi nnyo gukaawa nze enva zikute nziyeyera mwe munoonye kye mugenda okulya ne mukazi w'ekyeggulo temwamugamba nti alina kulya binyeebwa namugambye ebyaffe byesonywa yagaanye yazze mukwoza ate muula ate biki biki nze mukazi w'omugambe ffe twamukoowa dda yesonyiwa ebintu byaffe era muyiyiza ekyokulya oba muyina gye mulaga mmwe mumanyi gwe weesirikire anguddeko ate nze saamanya nalaba bulabi musajja kujja kumpala bula kunkuba yayingira munda n'aloopa nga batanya namba za kyaggulo nga bw'okozeddemu ensobi bw'oziyeemu omunnyo n'ozoonoona kugambye omusajja yankuba emiggo kwolwo era bwe wayitawo kaseera obusungu bwona mube gye yabujja n'akulumba ye ate mulamu wange yampaliriza agamba nti nze nayiyeemu mazzi anti byonna nayabiteeka wamu nalaga nti guwakola ki n'enva guwaziyiwa noziyiwa ate nga yali aziyiye kyova laba mwebe yakuba kibooko era bakuba bombi era bankuba bombi kengera abantu bamwe newunya omuntu okuteeka enva mu mmere okuteeka omunnyo mu nva kikubya kityemba okwo awo nange saamanya wenateekamu omunnyo saamanya ettalo we lwava era ku olwo kamera yange yali egoberera nnyo embeera eyali eriwo waka ne bakuba kiboka empitirivu ennyonnyo nensobera nange naye sirina kyakola baali bantu babiri nga sola balwanyisa nogumira kibooko omukazi wattu ate ngole kinzirukendeko omwana wange jjukira tebabadde tebakyamunzikiriza mukwatako naye nasigala neebuuza bakubira batya enva obuva omuntu nga zigenzeemu omunnyo omungi ekyandaga nti wandiba nga waliwo akalombolombo ak'enjawulo akaali mu nva ezo kuba lya mugamba aziyeemu omunnyo azise ate n'ekyokulala nze ennyama ewakasijiya bangamba ndinga binyeebwa nga balina omululu nina ekibuuzo kye mbuuza esewa olunaku lumu ndaba wane manju mwali manju wanju esewa
Omwami wo. Mwami mwebe. Esewo. Na kuita. Na kugamba kwato mwatu mtwale wa mkwano kwange. Okijukira ekyo? Nkijukira naye samanya byaliwo. Era wakanyanga kubuuza kiki ya kugamba kimukwata omwana. Era ngenda okubalengera nga mutambula mugenda. Wamanya lwaki mwatwala omwana? Nedda. Kubanga nali bweru saaliwo. Nenda owiranga nazala wange ayita mwebe. Nanga kantu kange kano kampoomera kyewagawagaana okumpa ku bintu. Ndowooza gwe kunde kuyompaako. Mama. Balaba ne maama naye yatuvaamu tabisobola. Ye maama kati mulowooza ki mwe nga mwemuli awo? Ekikulu mutabani okyuse. Ate ntya maama? Kyekukyusizza sikutegeera bulungi. Ntya maama? Otabuse, ogenze n'ova mu by'ekikulu n'odde mu by'ekito. Maama ntya? Nze sisiimye n'akamu. Nga otya maama lwaki tosiimye? Kubanga omwana empisa gy'omuyisizzaamu gy'omulaga. Naye maama sooka olindeko. Naye mulamu wange oyo simutegeera ayinza otugwamu mu bintu byaffe. Lwaki? Nze ngamba oba tumutandikeko engeri ye gye tumulemereddwa tusobole ku mwana. Olabye otya omwana oyo tumukolako emikolo ekigenda maaso. Omuntu okakutya omwana wange tagenda kukwatwako. Mwesonyiwe. Ajja kukwatibwako. Nedda, maama ekyo mukireke omwana wange mwesonyiwe. Lwaki tumwesonyiwa? Gwe mulese. Omwana nali mulese mulabe mumanye manye nti nazaala omwana w'obulenzi ne mubaleeta mulabe kati kijja kutya mbu tumusembye emikolo gyammwe. Lwaki? Era omwana alina okubeera wano nange jjajjaawe mmanye ekituufu. Edda maama omwana wange tagenda yingiramu ebyo temubalira bintu byammwe. Kati ogenda kola otya? Ngenda sooka kwerowooza. Naye mwebe nawe olimba. Emikolo gino girina okukolebwa. Ekyannemesa obufumbo okimanyi ensonga lwaki tetwatuukiriza mikolo egyo ne nnemerwa obufumbo n'enkomawo ku luggya. Ebyo mwebe oba oyagala oba toyagala tulina obikola. Ebyo bye tulina obikwasa ganya muto wange nedda. Mwana wange munsobedde. Omwana wange muveeko. Oba kiki? Bwe muba mukoleza mu bikola byammwe temusobola na kujja kungambako nti oba tugendekewo omukadde tumunnyonnyole. Kati mwana singa nze. Naye omulamu yata. Biri maama byali byammwe. Nze ekyokwata ku mwana wange mukyesunuwe. Mukireke. Sigenda kukiriza nti omwana asazeewo yabeera yekka bwati nga naawe oli ku lubo. Oyo omwana twandimugize ne tufuna envobeeza ekyemisana. Nedda. Temugeza. Omwana wange mwesunyiwe. Ekyo mmala kirowooza. Mwalina amaanyi okusinga ffe. Naddala nze. Maama, mpuliriza bulijjo. Mwamuli baana gye ndi, nze nina obabuulirira ne mbagatta. Mpuliriza maama bulijjo naye ku ky'omwana. Awe mutuusa. Olabika ompisizaamu n'amaaso. Nedda n'asukisa mu maaso naye awe mutuuse. Abaana b'ennaku zino banyoomi. Naye era emikolo girina okukolebwa. Nze owange tagenda kukwatako mpozi kamale kwerowooza. Abate oli erowooza ddi, mwaka gunaamala kuwera. Werowooleze wano nga wendi. Mala kwerowooza n'omwana wange teri mukwatako. Tujja kumukwata. Omwana wange mwesunuwe. Bayingira mu nnyumba nzi tebansikiriza n'okugalawo nga baggalawo. Naye maama omanyi omwana nti yasiriwalira dda. Naye nga ki ekyasinga omusiriwaza? Simanyi kuba ayingiza abantu mu kika kyaffe teri bi. Nze byensobedde baaba kubanga n'emikolo egyandikoleddwa byo bigaanye. Twandibadde tukwasaganya emirimu egyo ne tugikola ne tukimaliriza ne tumuba nga ekika tumanyi oba omwana waffe oba si waffe simanyi. Kati omwana gwe baba baleeta. Omwana tumukoze tutya? Tumulabe, tukebere, tulabe ekigenda maaso naye tajja kusiruwalira ddala nga jjajja w'abaana bwe ndi. Naye nga ndaba si mwangu. Lwaki si mwangu? Naye maama omanyi kye tuba tukola. Nze ngamba ono omulenzi tusooke tubawugulemukku. Tulabe nga tubba omwana oyo. Tubba omwana oyo. Olabye otya? Nga tata omwana tategedde. N'omukazi. Kwe tuba tutandikira. Saategeera byaddirira. Mwebe nga nziza ku bbali nga ngamba tugende wa mukwano gwe n'omwana. Bwe nagezaako omugamba nti omwana kamuleke yambogoera nga bogezi ngamba tutwale omwana. Saategeera kikyali munda. Gwe tewamanya kyali munda. Nedda. Walabira nga mwe bafulumya kugamba. Era ze mboozi zaabwe bazituulamu basatu gwe owookuna tozeegattamu. Kyava gamba nti kwata omwana tugende.
era ne mukulu kusa omwana mpola mpola nga mudu kamugenda mukwano gwa mwebe iye bwa mcha nima tente samba inina mbade ne omukwano gwa mwana nja ga tugende ko era ina kwa tuno omwana tusoro banga tugenda iki tumbuza sagala bya kumbuza kwa tungeme kwa tumana tugende kugambi kwa tumana tugende kugambi sulo mana tugende naye tugenda mukwano gwango oluvannyuma tugenda kudu mwagenda waita akaseera omwana mwamukomyawo naye ngera mwebeta nakugamba nsonga lwaki omwana yali avuddewo buli we nagaza nkomubuuza kwezi ensonga aba mukambwe nnyo tabuuzika bwe mwakomyawo omwana mwali temunaba kukomyawo omwana oyo nga mmaze omuggyawo iye wano ndaba omulabaho wetegereze wano mulaba uyo mama wa mwebe mama wa mwebe yamubuuza ekibuuzo omwana ali ludda wa jukira mwade mwamudute ebyo twabimanya nabyo yambuuza omwana ali ludda wa mwebe namugamba awo mwana wange ebyo byagala omukolako sijja bikola ki sijja bikola omwana sisina mutwalake wamukwano gwange anze kuba babo simwesiga bulungi baba nsimwesiga omwana wange saga afuna kweyaotya sisitawo ngaate musaayi gwemwena bwe muli mama nzebintusabubi nze si kyenneetaaga ebintu byo mama ebyokwegira nze sibyagaeranedda nedda naawe kenyini maasi kyakwesiga lwaki tomwesiganga nze mama nedda sola omwana owange abeeri kale sikyetaaga nze njagala muzzukulu wange gwemwetaaga omulaba nga bakayana balaba basikanga naawo ne bakayana okumala akaseera edda maama omwana abeere wa mukwano gwange kuba nze baba simwesiga naawe kenyini naawe kenyini sikwesigiramu edda maama omusaayi gwange okimanyi nina omwana omu lwaki gwe mwagala era omukusa bintu byamu ekyammala amaanyi n'ekyantabula mukukyankalana bati mukukyankalana nga bakayanira omwana maama amugamba omwana aliwa mwe bamulaga nti ebyomwana tagana biwulizaako yadde ngenda okulaba emboozi gyeggwera nga maama agamba mwebe oyagala kumanyira oyagala nkulume tunuulirawo tulaba nti yali amuluma n'omuluma ebyaddala yamuluma maama tonnuma lwaki sikuluma tulaba nga ne mwebe alinga aleekaana nti bannuma maama tonnuma maama tonnuma ne ngamba obusu bano we banyiiga bweruma bwerumi sa kiwanyo birowoozo byange ninakyewuunya ekyo ekintu gwewetegereza olabe oli asabye omwana omwana yite ensasage waka itegeeza nti okuvaawo kino kyandaga bulazi nti mwebe okutuuka okugyawo omwana owali waliwo ensonga kyovala yagamba tusoke tukoleki tugyawo omwana oluvannyuma awo byata ebyokuma byansobera awo bintu ate maama kyekyali kimulumisa mwebe kyanneewunyisamuko ekyo maama tonnuma lwaki sikuluma oli bulungi ndi bulungi nina kyenkubuuza gwe muzadde zenyinza okuba sinaba kubeera muzadde sebo omwana akkirizibwa kuyonka ku mabeere g'abantu bameka ga muntu omu okakasa iye omuntu omu yakakkiriza okuyonsa omwana iye yakkirizibwa oyonsa omwana kati mbuuza ekibuuzo nawe kyenzire mwetegereze wano sebo ndaba mulamu wo yagjayo omwana mu kisenge omulaba n'amugjayo n'alinga okuba nga amuyonsa era ddala alinga amuwa amabeere owamusangira gwe kennyini ewe namusangira naye yabuzaabuza naye saategera ki kyali akola tewamanya nti watebereza nti akola ki ndiba abadde ayagala muyonsa era kyewalaba tekyali kikyamu yali agezako mukola ki muyonsa era mwayombagana nnyo ojjukirawo bulungi nnyo nge twayomba nnyo n'alyoka ngamba n'okukola twakokoowagenda
Gwe tewe uza hichi buzo ulachi yali ya myosa. Kato mkulachi. Omwana wata kaba kwe kumuja yone musitu wakwa nagendi muzadi. Kwe omusitu lote mchibi ya galo mkula. Chichu ya galo mkula. Katichu wakamba suso ya kuwata kumwana ne musitu wanga kaba. Mulijio nga wata kaba nga to musitu lango. Mule kawule singo tambula na ugenda. Omwana ila wakaba omutu omuja yone omusitu lano omusilisa. Kwa kubo vada toliwa. Katila mba nsoro mkwata. Zendano mwana wange. Choba nebanga ya yali ya zija waneno. Choba sagala mkwate kumwana nge. Nebanga ya ngamba. Sada obye buzako kwa nemwebe sabi mugamba ko. Si cha buntu bulamu omuntu okuyonsa omwana wa munne waino kubanga lwe nsonge nene nnyo. Joindo kuma ngobelela. Gwachibu samaso. Naye omuchala oyo mulamu yalaza de kumwana. Tazalanga ko nicho kusoka tava wakabera one nyina. Kati ya omuntu tazalanga ko ajjawa mabera gayo nsachi. Nanga osimanyi chi yali ayagala. Awonani ko kumukengera. Kubate ya chasi zine nobu zibo singa mama. Ni mwe kengira mdabe mbira zangatiste kilikeka. Ila muavao myomba ganye. Ila buwechito wechili ate ya chasi nobu zibo. Choba nimbanga yali ya ngamba sikusembelezo mwana ange guwakumai nchicho inzo kukola. Gwaloza singa nari wakumukola chichabu singa sachi mukola debanga ya mbazenga muli wano. Choba ntimba denga mbira kumpi na isi kwesiga. Nimbanga ganda wata kwesigi denze kwesige entia. Awo tambulo gendo bacho ulija choyaga kuba twali twakowa. Era ka Boy taka sei langa mazo kujimbaga na kulo mwana. Iye. Yeye. Omutigo bayito omusongola nku omusongola ogumanya. Nedda mpira biwulire ebyo. Omutyo omusongola. Abasajja bakukwesa kumanya ga kisajja. Bwe mpulira. Naye wano mbuuliza obulungi omukyalo. Yagusongola nga bw'agamba. Ne bw'ono okola otya? Ne bw'ono okola otya? Kuno kwe ngenda okutunga. Wana gwe nnyoka asaaga. N'oluti gw'ensonga gugenda kusobola. Tugenda kukulya musito. Ebyo byaliko tebiriimu. Kata tawo yali ategeezaki. Ne bwono okola otya? Ne bwono okola kutoka ngenda okutunga. Nina ya abalimba mawato bali yali ategeezaki. Hati ate kyenawulirako ekirala kiri nti gukozesebwa ku basajja oba olusi batungako muntu. Muntu ng'agenda atungako muntu ki? Ate manyi. Yagamba kimu ne bokola otya? Nja kutunga kuno. Ng'oli wakutungibwa kuno. Nagusongola bulungi okumala ekiseera. Kugambye mulamu wange muzibu kati batawo yali ategeeza ki? Nalowooza nti baaloga. Oba kiki? Nkyaso n'ekiki nyinji oyita omusonga sikimanyi na kimanyi. Naye si mwana. Anti nkunyonnyodde. Bw'amaliriza bw'atyo ogusongola. Aba avaayo nagwe ajja awagaawaga bw'ati. Saidi y'okufumbirawo balaba. Mbalaba. Bamiitinga n'omwami wo baasizingagana. Baba. Wakati bali bateesa kuki? Anti wulira. Ero labe. Omwami bw'amusanga yeekanga nnyo okulaba mwannyina ng'akutta omusongola. Ogenda kukola ki? Ebyo bimanyi tuteekako nyama. Ate waliwo ekirala kye tuteekako jasi tuteekako nyama yaffe. Ne tuyalira tewatulya ebbali kyeggulo. Oba suniba zigenda kuba. Nyama tulinayo ye nyama mugulu eyo gye twafunye. Omba muzanyira ku mwana wange temugenda kukwata ku mwana wange. Ate omwana we bagambye omwana we gwetugenda oteekako ffe tugenda teekako nyama. Enva ndaziruwa zimugenda okuteekako. Bijja tuteekako mu baana bokka era guli omugundi tuteekako nnyama eyabantu neyago. Nze nange. Nkulaba okalaakalanye n'omusongola n'ejjambye sitegeera tukigenda mu maaso. Nanti saawa yakola mirimu egyalagirwa kuba kati saawa yakulya nnyama kuba ndudde okulya ku nnyama nze. Omwana wange togenda mukwatako nabyonga. Awo olimba. Namugamba. Omusongola guno okola ki nagwo? Mwannyina n'amuddambi yamuddamu tya? Alinga abalwa kayana kayana mwawo. N'amuddamu tya ngenda kukozesa byange byange. Byonga wesu mwana wange togenda lya mwana wange teri kulya wano mwana wange. Nze ngenda kuligamba ze tugenda okulya ekyeggulo. Ogenda yiggira wa? Buli jaiva ze tunoonyeza ekyeggulo zivaawo. Yatusijja tomanyiyo. Teri kwata ku mwana wange nabyo. Ku mwana we bagambye omwana we yeka yaliwo gwayo yanaaliibwa.
atemvina ugenda zijjawo eh yowali enyama je twa je bangambye yeliye je ngendo kwasaganya je ngendo kujayo nzete tufunde waka nayo ngatogenda togenda kugira mwana wange kimutiri kuri hano mwana wange mwebe namugama tonimba era ona damu nsonga yemjevo kugamba ko yamugama unsongola emini mujagonji manyi gukosiba kutunga kochi bagufumita ko bantu bana na basajja biko esamini mujabe midala nane bayumbagana nyao namugama nze bobo inachononya ekigambo omwana wange we chafulumira mwebaye nayo mwana omulala Iyo sitimanyi ko yagamba manyi na togenda kolera mikono ku mwana wange Tuino ye kagwe tuina kubatanda ga nkonja ino mwana omulala Nanti soko ulire wano byonga usukura mwana wange togenda lya mwana wange teri kulyano mwana wange yamugamba togenda kolera mukolo muchi ku mwana wa Ira kabula kato mtia koleji agumujeko era babikayanira mu nnyo kumale kisera Sho mwana chake madesti manyiko Oba gambo no gotuina Simanche vanga kubuza mu ino mwana omulala Mtu ino mwana Ekintu kyokubanga mwebe yasanga sister we no musongola nkuyege kya mutabulira ddala Kiregeza mwebe yali amanyo mugaso gw'omuti guno Yadada chandu wa aliachi mani, kaduwa chiba alibakaya na. Ati nga mpulia mnebozo mwana. Nebio mwana. Chafi, chandu tina mwukwila likida mutima. Nengamba, abantu kubano, bandi mamwe ngeri, uraba logo logo. Nebio mwana, sanga msongola. Sibitega ya wanati viku watagana. Yemi tu ya wevi mbimbu za abuza. Ati la vikula mkutu batila geranga siri uo. Bisinga siri mani. Ebintu bizibu. Owulira. Naye maama, nze embeera sijja gikkiriza ebintu bye mutandise gwe ne mutabani we sikyabitegeera. Mwana wange, kuba nze mulenzi wano omukulu. Mpaka kubanga wajja gikkiririza, tetusobola ate kwonoona mutayi gwa ate nti tuli ya mwana wange. Teri kikolebwa wano nga sikimanyi. Olina okuyiiya enva endala kati. Naye maama kati olwaleero tugenda kulya ki munaabeera nga mubeera ku ekyo bikadde bikadde tunaabeerawo ki. Nze sijja mulya kuba n'emikolo egyagaana okukolebwa. Nze yembeera gikooye. Nabyo nga teri kulya mwana wange. Oba tayagala mwana wa mujjewo ffenaffe tukooye okubeera mu mbeera eyo. Embeera mbi kati gw'oyagala kukola otya? Tulina okufuna ku nva olwaleero. Ye alina okuyiiya anoonye enva talina kunoonya ate mwana guli musaayi gwe. Kati ajje tugende tunoonye enva ewalala okusinga okubeera nga tugiraane n'oba alowooza ngenda kudda ku mwana we. Maama buulirira muwala wo teri kukwata ku mwana wange. Kumukwatako mumuleke. Munnange? Awo nga tuvuddewo. Abantu bano beesiga kyenkana ki? Bannaye Emma nkubuulire. Ntulaba kwa bya kwesiga abantu zokuva ina sanga bang ga ayamba de bintu bye byembugo anti sokolinde sibi kya bitegeera ekiro wali nga budde bwa kiro kiro olaba wano ndaba wali wefulukuta mu kisenge ye oyina ebintu biwajjayo wali onoonya muzi ajja sinali ninga agaanika nongose ku kisenge mwetusula Mwena sangi debi ntu mugundi mchisenge. Kati kwe kuita mwebobi mubuza. Ne mwebobi mubuza. Ya jaya mba dembugo. Ina inebi sanja. Halibu erere. Mugamba yi chichichino. Ya nkambu wala ukambu wazinga kwa tabi ntu ngabizayo. Kati ya unatuke sani maasiche na mtu wakwesiga. Ne mba nechi nyigiriza. Ne mwebe sicha mugamba. Mwebe. Mwebe. Bino bichi, naba nono bwabadde. Chichi. Bwache tukutambuzo. Oba kuyiga, oba kuyiga bichi. Ojeo ya chenu. Ne mini watani ko jinywa. Chichi, ojeo ya chenu. Bino bichi. Ojeo ya chenu. Zayu, zayu, zayu. Omanyi, omanyi, omanyi che chituweza kuchanga tuva mtamu. Deka maro bilaba. Nena soko yamba la vua fanana. Nyabu, zayu, evi ntubize yo. Omanyi che chituweza kuchanga tuva mtamu. Deka maro bilaba. Mwana mfude bino bichi bino bya mote mutani ko kulya magumba mutereka magumba saga kwe makula makulu kwe makula makula kwe chi mwebe ngaya mazimo bya bichi aba na bo fanana chino chetuli chemuli chechi chemuka chicho utegeza mchemuli chendi bise yo chendi echi chi chokola mva kuyiga kuna ngo ya fazali mwana wewe nawe ufanana mva kuyiga chicho vo kuyiga chicho vo kuyiga zaa tumbuza bindi kwata zaa
Jessica na biza la na kwa na sija biku atake msibisobola. Sija biku atako. Na mkazi na laika. Zero wafana we na soko yambale we na wafanana. Nzesija sobola ku ebi sija biku atake sigira kudambi ku atako. Na we na wafanana. Soko fune byo yambala wata nseta mbula bwerere. Ikira ugezigezibo. Kino kye tuli era nawo ino kye okyo ino kifuka ngabo echaji oyino twega tako tesigenda kusoboka wacha chapega tako tesigenda kusoboka chobo ngana ngo kunde tewamu zenkuide kino kye tuli ate no mwana anga ino kibera ejo kizibu zenkuuli dolo ugezigezi no lwe amulinde tesija kusoboka. All right, nchali waso Emmanuel mujeba leko je mkwasaganya mwina batugoberera. Aha, muganda wange, mchala Jackie chia tugamiruza mna nso kwanga mchila bilako. Wakawa rubita genda bulungi ya dena katono. Alina mula muoyo, simu angu ya dena katono. Omuami we, muami muwebe, ninyazara wabe. Wale bita genda bulungi, okukuta kunji waka. Bandibanga bali mwe mitu yaka logo karenzi. At home there. Kusira kumbela jenda bieo. Njaga tuongero kunyumirwa. Tulabe nso ngazi no.